lifestyle mwe bala kadde ke mutuwa mbagala nyumba tumiddeko je musinzi lyambala musizako muri mutya ulambuga mache nsubira muri bulungi enako bili kusatu emabega omukuru Fik Famaika yavayo na postinga Jasmine na atukakasanga weyandi agadde abenne Jasmine for the rest of his life ile mbugamba ne biitinga na social media omukuru ono Fik Famaika amaze miezi nyiringa mwesatu ngembozi ye ne Jasmine te yaukana era nga bali wamu nnyo and they've been too close kuyandinga banyumya era ngembozi itinga nati these people they don't chew cards but they chew each other okuchewinga cards kwe kuzi obwenkulu kati bano they don't chew cards but they chew each other so bano love ebaddewo era ngegambibwa okuba nga weeri okumala ekiseera wabula agajja ku desks zaffe ge tulabye gagamba nti ono ne Fik enkolagana kati ate yakendedde Jasmine ne Fik mbu byavudde ku kubeera nti Fik mbu yafunyayo omukazi omulala alinamu ku ssente ezisinga ku Jasmine eyamubiibiise n'amususuuta okugenda okumaliza nga Jasmine nga Fik Famaika yeerabidde nti butati ate bulijjo ayinayo ate gwasuusuuta ennyo omulungi Jasmine Lydia kati awo obuzibu n'embiro bwe zaavudde era currently agafuluma galaga nti yakolaga ate nabakuba nnungi oluvannyuma lwa Fik Famaika okufunayo mbu ekiwala ekirala ekimpampalinga ekyamusizeemu ssente okugenda okumaliza nga tekimwerabiza Jasmine we abadde ambiibiita Jasmine ne Fik enkolagana ebadde ze bazinga balabibwako mu public ez'enjawulo nga beekeesinga beeweeweeta beekwatiza obubina waliwo ne video yafuluma wagye bayita nkwagala bingi oba na view bingi mugimanye bulungi nnyo ebadde ng'ejjetojera ng'ekintu ekikwasaganya so n'olwekyo ayoyo bwatyo bwali omukulu Fik Famaika katonga tulabe oba tebali mu kwenoonyeza amawulire oba banasobola okuba nga batereeza n'okwasaganya ensonga zaabwe ze wasoma nno.